Omuzibe bw'alaba ky'asooka okusuula gwe muggo ogubadde gumuyamba okutambula. Abantu bangi bakiwulira ng'ekigambo ekya bulijjo, naye ku bantu abamu ekigambo kino kyafuuka bulamu bwabwe bwonna. Eno y'emboozi ya Kato, omusajja eyali omuzibe era ng'omuggo gwali gumuyamba okutambula ye Ssebuliba. Kato yali musajja ow'emyaka egy'obuvubuka naye nga amaaso ge gaali tegalaba. Buli lunaku yatambulanga n'omuggo gwe naye ng'alimu okutya okugwa, okutya okutomerwa n'emmotoka n'okutya olw'ebitamanyiddwa. Abantu bangi bamusekereranga ng'era abamu bamwewala. Naye waaliwo omuntu omu atalekanga kumulabanga omuntu, Ssebuliba mukwano gwe. Ssebuliba yamukwatanga ku mukono, yamuyisanga nga mu nguudo era yamuleeteranga ne ku byokulya bwe yalinga nga talina. Abantu babuuzanga Ssebuliba nti lwaki oyambanga omuzibe buli lunaku? Ssebuliba yabaddamu n'abagamba nti kubanga naye muntu, amaaso ge mazibe naye omutima gwe mulamu. Ssebuliba teyafunanga ssente, teyafunanga kusinzibwa, wabula yafunanga ssaala zokka buli lunaku okuva ewa Kato. Olwaleero mu Katonda n'akwata ku bulamu bwa Kato, amaaso ge ne gatandika okulaba mpola mpola. Ensi n'efuuka empya, amabala, abantu n'amasanyu byonna ne bimujjula. Kato yaseka nga bw'akaaba n'amaziga. Mu maaso g'abantu yasitula omuggo gwe n'ayogera nti sikyali muzibe nate, era n'asuula omuggo gwe ku ttaka. Ssebuliba bambi yasanyuka nnyo naye nga munda mu ye mwalimu obulumi. Ennaku zaayitawo, Kato n'afuna omulimu. Yatandika okwambala obulungi era n'agula n'engoye ez'ebbeeyi. Mpola mpola Kato n'afuna emikwano emipya. Baacakalanga, baavuganga amamotoka ag'ebbeeyi, baasekeranga ebintu Ssebuliba byali tasobola kutegeera. Wabula lwali lumu nga batudde mu kafe, omu ku mikwano gya Kato emipya n'amubuuza nti, Kato, omusajja oyo akulamusa buli lwatuyitako y'ani? Kato yaseka n'addamu nti, ha, oyo muntu wange wadda. Okuva ku lunaku olwo Kato n'atandika okukwatibwa ensonyi. Buli lwe yalengeranga Ssebuliba okuva ewala ng'ayita mu kkubo eddala. Ssebuliba buli lwe yamuyitanga erinnya, Kato nga yeefuulanga ayogera ku ssimu. Omuntu eyamukwatanga ku mukono ng'ali mu kizikiza yali takyajja mu bulamu bwa Kato obwali butandise okwaka ekitangaala. Era Ssebuliba yakiraba nti waliwo ekyakyuka. Yalekeraawo okubiranga Kato essimu era n'alekeraawo n'okumukyalira. Ku lunaku olumu olw'ennaku yayogera mu mutima gwe nti omuggo gwasuulwa, nange ne bansuula. Kato yateeka essuubi lye lyonna mu mikwano gye emipya. Baamusuubiza bizinensi, baamusuubiza obulamu obulungi, baamusuubiza ebintu bingi. Naye mwattu ebintu bwe byatandika okugenda obubi, bonna ne bamusuulawo. Omulimu gwa Kato gwaggwaawo, ssente ze ne ziggwaawo, n'essimu nga tebakyagikubako, era n'amasimu ge nga tebakyagakwata. Bw'atyo Kato yaddeyo mu bifo bye eyali yavaamu naye nga tewali yali amukyamutegeera. Mu kiro ekimu ng'akooye era ng'amenyese, Kato yatuula ku mabbali g'oluguudo yekka n'alowooza. Omulundi ogusooka mu myaka emingi n'ajjukira omusajja eyali tamusaba ssente, eyali tamusaba kintu kyonna, Ssebuliba. Awo amaaso ge ne gagwa
ku kintu ekyamujjukiza byonna, omuggo omukadde nga gusimbiddwa ku kisenge. Kato yasituka mpola n'agukwata mu mukono gwe. Amagulu ne gatandika okukankana, amaaso ge ne gajjula amaziga. N'ayogera mu ddoboozi erimenya omutima nti, "Gwe wannyamba nga ndi mu kizikiza, nga sirina kye mmanyi, naye we natandika okulaba ate nze ne nkusuula." Yatuula wansi ku luguudo, amaziga ne gamuyitamu. Abantu bamuyitangako buyisi, tewali yayimirira. Ku mulundi guno Kato yali muzibe mu mutima. Mu kaseera ako Kato n'awulira eddoboozi ly'amanyi. Kato n'akyuka, yali Ssebuliba. Ng'akuze era ng'ayambadde engoye enkadde, naye ng'amaaso ge gakyalimu amazima, Kato yasuula omuggo ku ttaka n'ayogera, "Nsonyiwa Ssebuliba, nakyuka, nakuvaako, nasuula omuggo gwange." Ssebuliba yamutunuulira. N'ayogera mpola, "Si muggo gwe wasuula nti kyekyannuma, wabula ggwe okwerabira omuntu ataakulekerera mu mbeera yonna." Kato yakaaba nnyo n'agwa mu bigere bya Ssebuliba. "Bw'oba osobola nsonyiwa, nze nkyakwetaaga ggwe omuggo gwange." Ssebuliba yamusitula era n'amukwata ku mukono n'amugamba, "Omuntu ayinza okulaba n'amaaso naye ng'akyali muzibe mu mutima. Ekikulu kwe kutegeera mu budde. Abantu abakuyamba ng'oli mu mbeera embi be basinga okuba ab'omuwendo. Tobeera omuntu oyo asuula omuggo gwe bw'atandika okulaba, kubanga obulamu buzibu era olumu oyinza okuddayo mu kizikiza. Omuzibe bw'alaba tasooka kusuula muggo."